Mukulu Tamale Mirundi, twagala okuyamu kati ni kuki ekyabadde e Burundi. Kisoboka okuba wano. Mu Uganda tekisobola kubeeramu. Ate era bwe kibeeramu, kye mbasaasirako. Bwe kibeeramu, mugamba amagye ga Museveni asobola okugalagira ne gamuggyako. Ate kabaka ani adduka? Mbabazi oba Besigye oba Museveni oba ababbi. Ate Museveni abaddukira ekyamagye ge. Ne bwe kubanga kwebaddewo era ye yagifunamu. Naye wano mu Uganda tetukyasobola kufuna ku. Wano abajaasi baffe baasoma. Emmali mu kuwamba gavumenti tekyali nsi esobola kuwamba gavumenti. Mulwaki mulowooza abazungu tebawamba gavumenti? They have influence, recognition. Who recognize you? Kati oluwamba gavumenti sanctions nga zirumu. Neighboring countries nga ziteekako sanctions era obuyinza obusula. Kati eggye eryaffe tetukisobola. Bategeevu. Ekyokubiri, abantu baffe bamanyi constitution bagimanyi nti olonda era balonda era kati beewandiisa nvanaku abanaalemu mbayise mbalabye mugundi muki nange ne neewandiisa bagamba mu civil servant taba na kibiina kwegamba omukazi omufumbo tabeera na musajja gwe yeegomba kukyala mu civil servant nina pati biri birala so bannayuganda bavudde wala nnyo baalaba ku Amin ne balaba ku Bwakabaka ne balaba ku Obote ne balaba ku UNRF ne balaba Museveni balinga mukazi yafumbirwako tamalaga no bati tamalaga fumbirwa experience bannayuganda gye bayiseemu tebabirimu nnyo ekyokubiri ngomungereza bwagamba no history repeats itself History does not repeat itself. History does not repeat itself. A similar situation emerges with different key players. Kati Museveni alwana n'abe Mmengo. Obote yalwana ne Mutesa. Museveni alwana na Mutebi. Ekitegeeza history ta repeat itself. A new situation ne player. Nenze nkubuuliza nti abantu ba Uganda ekisooka naddala ffe abali mu centro. Omuganda ali mu gavumenti ye muganda omwavu genda olabe Kayongo Mwowino alina maka mu America laba Katongole alina maka mu America bambuga abeekolera ebyabo bana abayimbi bebaleeta ebyuma mbuliayo muganda omu omugaga ali mu gavumenti alina ekyuma bana abaana bye bakola so for us two tuli mu informal sector nze kinwanyisa ne musisi butale nina kamunyezange 10 zeta miliyoni emu buli lunaku gavumenti njijjamu sente mmeka how much money fe tuli mu informal sector tuli mu butale tuli mu midala abantu abatakola ku government kyovulamba mu Uganda tokanyiza kanti omwezi kuweddeko nti abantu banywa nnyo omwenge ng'omwezi kuweddeko buli lunaku tunywa why twekozesa feka government abantu bwe babanga teyina kyebayingiridde tebagira bawo mu byafaayo bagamba kuwe ne bangene atera okubeerawo olabira ku indicators mu government gwe bw'olaba okulumangana okuli mu gavumenti kati tekutiisa olaba nga amagye bano bavaamu badizatazebitamibavaamu ani nkugambye omukazi ayina amaanyi bamwamugoba tavaawo naye bwomala omugoba mu kisenge n'omuteeka mu ddiiro n'aleeka mu lujja n'awoganira ebweru w'ekikomera ng'omumazi awoganira ebweru w'ekikomera empawo ejja mutwala waliwo alemedde mwena aleemu ndi Museveni amukopye mwena ali munalemeramu kubanga Museveni takoza yeyekka institutions ezigoba papa yagoba Archbishop Miringo naye wabwe Zambia talinyangayo lwaki yali atabanya kereziya ngayagala kuwasa n'abakatuli kibeewabwe tebamugaana so kasa institution baawukanidde kuki gwe kimbuulire Museveni n'embabazi baawukanidde kuki nti embabazi ekimuluma Museveni agaanye kino yayagala ki kulya kuwamba gavumenti baagala bafuge ebifo mbabazi yawakanyaki besi yali national political commissioner minister wa state for internal affairs commander mechanized masaka olwo yali talaba nti gavumenti imbi bamala mugoba n'amanya nti Museveni akaddi nsonga ki n'obanga gwe oyina mbabazi oyina besigye oyina mugisha muntu muva mu regioni emu obwo si bujozi kwafa abaligioni endala tetulaba Museveni bwakaddiye mumumulaba akaddiye musula naye okwo kujooga
Assessment. Kabire ndala munaseka ko mutuita migugu. Fetuli migugu mija tutera ko mukubo. Echo chifu. Mundu yabude ona kulwegu. Nagamba echaba de Burundi kinatera okubera. Assessment ya mundu observation iyo yitu. Mundu mulidota. Amajege yalimu tegaina na Air Force. Kati abana babo nganyonyi. Mundu yakomandinga ko wakulutalo. Atishi nyaka irima yabera ko kwa yanik gun. Muntu bagenda omujja mungabana tibayinanga tubalira kenga teso ruddolumu muntu nga uniform yezijja abachina nga za abachina oyinza tuliko dia basajja bana banayuganda tuliba wanfu nogamba omusajja nti ayambala uniform yo muchina muntu amajega ayogerako yagavamu da omuntu eyaliko yagenda nakola hije emyaka 10 kati ebiri emyaka atacha abimanyi ayita kuga nti bachasula mu tenti za ndogoyi nga bazimbadde amayumba yagenze ke Somalia. Yagenze ko munoza ni Uganda yagenda yo navayo every ame every war produces its genocide tebache sakolokof buyeja nakuba Saddam tebamukomya wate baleta genocideraton buli utalubirene komanda walu why military ekyuka weapon zizikyuka kakati tewali air force nyinyuzira babana bazibonga atirale bichi computer the army commander is not this one bano bano babiralo byogera katubira amagezi and ned biralo we amaje sigalinga gamwe amaje nabwagamba ndi mu second world war America ina general makashi yalite North Korea ne South Korea Korea yona bali bajinunuti nakubibuka bya China bamutwala mu koti maaso amajeto gazanyisa e Sri Lanka jene yakuba abatamiru ali mukomera yateka yagera mukalunga ebya besi naga mba mupi bamusiba mukomera mwali amajeto gebangira ko era cyo bora babiralo jeno biralo yagala kuvayo jeno biralo bamukoze ko interview jeno biralo ali munteze mu biralo bye yasirika wayogerera mutumya butumya ka hehe bamuleta kali.